kukulisa nnyo munafa kuva mukumuloko tukyali ne Muawiya Mukasa Muawiya twogera ku ngeri gyazze yatambuza mu business ze atulaze nti yatandikira mu chapati atuwe yatandikira ku somero atwala ebintu n'abiguza banne ebyokulya avudde aguddeyo emidaala gya chapati ena atandise okukola mu vacation ya senior 6 akozeeko mu forex bureau ng'olimu ogusooka gwa kusiimuula ate n'okutambula okugenda okulaba emiwendo nga bwekitambula mu kibuga wetwawumulidde ng'afuuse manager. Wawulidde otya nga bagambe nti gw'ogenda okubeera manager ku kyuma kiri one nti omuntu gwe nali ŋŋenda already nalinga mulaba kuba yalinga ajjawo ng'aleeta ebintu. So sakitwala nnyo as a manager per se nti twali waggulu awo nalaba ng'agenda okukola n'omuntu ate nange mbeeko ne byemuyigako. So sakitwala by that time nali situnukuba yali agenda kumpa 15 buli lunaku okuva ku 12. So natunulira nnyo sente okusinga kiki okusinga ekitiibwa kiwandiise mu mbeera eyo. So tugenda ku Nasa Road ntandika okukola kati bidinga ntandika okunjigiriza emirimu. Nali sikimanyi. Kati ntandika okunjigiriza ekyuma biki biki n'ebyo graphics designing yani yani biki ku networking nakolerayo ddala n'enjiga. Kati tutuuka okuddayo ku ssomero nga tusobola okutandika ntandise okuweza tuzikomyewo kugenda okusaba ebifo ani baali bampadde ekyambogo. Computer engineering kuba gye nali nsabye nali nkola PM stroke entrepreneurship ku Kyaddondo. So nga nsabye computer science because nali njagala nnyo ebya computer ebyo ate bwe nagenda ku Nasa Road kati nabeerayo nga ate ku Nasa Road ntandika okubikola kati bwe namugamba nga mukye njagala okusoma ngamba ate bye bino networking ani ani bye ebyo. So nenkyagala omulimu nenguwa obudde naye kye nazuulamu nti buli kintu kyonna kyofuna Katonda baakuteekateeka kutwalate ku ddaala ddala because bingi ate byenafuna e Dubai nga nkozesa magezi ge najja ku Nasa. Yes, so gye mirimu ebiri gye nakola mu Uganda gye nakozesebwako mu Uganda. Kati awo bwava ku Nasa watandika okusoma ekyambogo? Saatandika pano okwewandiisa sewandiisa sente nga ziganye kati waliwo mukwano gwange nali ndyerabidde nga ambulira kubyogenda ebweru angamba waliwo kampani wano etwala abantu wabweru biki biki twayiseemu nakinaki kati abala okubimbuulira nga nkyamuka kati nga nzija maama musomera mu ddiiru ati nebangabiti naye ng'olaba otya ngamba sente zaali ezoogenda ku yunivasite zimpe ngende ebweru maama sijja kuswaza ebyo ku bigambo byange bye namugamba. Ogenda ebweru kukolaki? Okukola ebyokusoma obivuddeko awo mbivuddeko oba onofuna sente oddemu osome era naddamu nensoma oba maama wo amugamba ndi njagala genda kukola maana namugamba ebyokusoma kuba nesene zaali zikoze eki zaali zibuze mulina wetonotono ate nga nawo muto wange akyasoma muto wange gw'olabye wano akyasoma ate nga ye mwetaavu kuba yalinga mu P7 around there nga zimaze senior 6 osobola okwesimba kwa president kati maama wala kukinsomera nga jamaama nkimusomera Allah nasasa nene akitegeera nangamba tagenda genda obigobe nga ŋŋenda said kama bajeta security link yali ekyali eri elugogo mugogo omubeera uma owaawo nga muweweeri balina kayimba kalinga kakasyetwala abantu abanoonya emirimu kati nga ŋŋendayo nga bampitira yitiramu byonabyonabyona nga bamala bitegeera kati nagendayo nga leero nga intavyu za nkya nga batugamba n'abawalabu bamaze okujja enkya ye intavyu naye nga otegedde kyogenda okukola. Ntegedde nti ngenda kufuna sente kyekyali ekikulu omulimu gwogenda okukola togumanyi naye ntegedde nti ngenda bakugambye bweru waliyofuna kale akadde kamu mu 2000 dira mu 12,000 gwabaddeafuna 15,000 ngenda nfuna akadde kamu mu 2000 maama wo amugyako sente maama yampa miliyoni 3 naye yazimpa lulinga tugenda naye wano wakyotagisa okukola ki okufuna eza medical kuba kati banga nti interview za nkya
Nwe wachile wenu kujia ne mediko. Mwazo kukebela. Ila nagenda wekawara, wali woka gundi, nenekebeza, nivampa results. Nkira kumacha nyo, nengena kuinterview. Kwa bali bakwetaka sa medical zoka. Medical then ne CV babu tukolera awo just to take some details. Nga tugenda nga tutula nga tandi kukola interview. Sembula katutu ko mwarabu, omwarabu nga ambuza. Yambuza bibuzo bina chitufu chinti bya nema. Because yambuza be geography UAE lidu dawa bichi nga sibulilanga ko. Na wakoze senior 60. No, ati sakola geography. Okay. Zinakola physics, math, entrepreneurship and economics. Okay. Yes. Kati bya geography nga sibimanyi ne Dubai sijulilanga ko. Bangambe jengendo kolera. Kasanga anti baga ba kade kamune ekitundu. Ekyo kyakola kyali kimala. Nezera kumanya birala. Okay. Kati bwe ntuka wo musajja mbuze bibuzo binnemye. Pakana mugaga mugandi sobolo kusanyusa muntu ala customer abatuka abatu briefing amwao tugenda kula customer service. Kula customer service mugenda kuyonja kisawe bwo mugali gwa kwakirina. Okay. Nibisere nga sibitegera bulungi. Musajja mugandi kusanyusa nsobola. Nangamba sola kunsanyusotia because bizo byali binnemye. Nanga sola kunsanyusotia. Nanga sola kuzinira. Nangamba kale mutekeko music. Ngateka music nga nzinira mu musajja musajja nga asanyuka nga mu mwe contract. Music bakutera mu wachi warabu wa. Yo music batera mchamujukira. Na ye zinazina buzinyi. Zinazina buzinyi. Kwa mwalimu wetegefu okole ekintu kyonna ekikuyamba. Era musajja abamutampa mulinya ya nkoze bubi nnyo. Nadi kwa shari chigia funku wa wala. Kupa no kugende ligugu na tambuza bigere okuva kuna sarod. Tuwela kuwa takasena. Hatenga nzirina. Hatizi jitanu zi wafunanga. Etanu zi nafunanga. Lunga ziri kevi yuntubi inji. Kupa katuwa kumana sinia sikisa. Olo bupate pata. O ino kubula kubugoye goya. O zari na hevi yuntubi inji. Hevi genu zitu wala. Okay. Kati msaji amala. Kati umanya dindi umanya oise. Aba kuwela contract there and then. Mama lo kumpa contract nga ambuza passport yeriwa. When I saw a kuya kuchigambo passport. Naita interview kasi. Kasi ina passport. Kasi interview. Yala la genda wewe. Yes. Nieto manyi bikweta kisa kukenda. Neo vajijanga simanyi uo. Kwa msaja ya ambuza passport yeriwa. Nimuga passport chechi. Kati ino. Tiwa kweka na muwa mubuli zanga wawo. Iii. Kati zubana. Teante gira mnuji na ampa. Kada wasa chito dinki na mankola. Nako kunyonyolantu. Nako genofune passport. China. Hana dayo nkava. Inga mama bangani, mpise na iba ngami ni nukufuna passport. Kati imama ya ino msaji ya mkula kanka matoka au, ngakula mintanafe, mfurenafe ya zao. Kati inga mkubida. Mkubida mkama mna imana ya isi vitu inaita ina passport. Nga mbafune mitu aluba jari ya na mu. Kati ngoru, asaja nipakula interview, orunako orudako nga rubagenda. Bagenda na abantu ba? Bagenda nebi papura, okay. Ogeno kula visa. Kati ya ntuka msaje edi bangamba leta passport ne kifananyi era kifananyi kye kubisiza osmanje bicha di studio eri aonge ku mobs we na yambuka na kubi kifananyi chone nchileta kati ngasigaza ku chimu passport kwa msaje nangamba eyo zali bazanze ngaza lwa mukaga nga basaje baddayo ku Tuesday ndoza kati nagenda ku Monday kufuna express ku Monday natula ku internal affairs okuva ku machia bakorogoro msaje najja na ndetere chwa kulanga passport yo efulumi yino copy na ye tena kola chi tubanajisayininga nanga makera kunyo kumacha wano oje wano ina ngera nyo ku Tuesday bampa passport najiro banga bwanji take wo bamire mire na yanda banga ntambula okuva ku foreign affairs zao okutuuka erugogo muna tambuza ubigere okay. Nga tayinza na chikiriza. Kwa nga nunga bali mbaliza document. Hawa saji ya bagenda. Saji bali bagenda. Bali bakwemedate. Sinuza nga bagenda sawa nga msambu. Ogoru okubiri. Ya ogoru okubiri. Kati passport najifuna sawa nga nyawo. Nenziruka. Nenjitwala yo. Niwajiteka mdocumenti. Saji ni bagenda na yo. Hawa nendu kasi. Ndani kakusaba. Ndani kakusaba. Nenziru kunasarudi. Ndani kukwenzira mokola. Nga tulinda kati batukubira simu ngencha yidi kwa chenye chitika enche yali yidi yes akandoga mativiza za mweza ze kati
tugenda kubira simu ngambe mama wo biti nemeri ayidi najira tekirira nganjagara genda kola chikula ba kuviza era enkera wa ayidi bezanze nasoka ku company ne bandaga visa ngamba ino kuleta sente bali bagala dola 10 ebisere ebyo dola ali ku 28 mama nampa milioni 3 nengena nenchusa ako nemfuna dola 10 nisiga zao ne dola zali zisigadde wao izangeza pocket money yampasa inanga anti kano ke kasuwa ko bweba kumba bweba kola chi ewange todda soko linde ko sente zaji zizali zitutwala yazeewola kuba nazisasula yoga mwana wange zina sente na anti ako ke kasuwa ko yange nawe gwe nkumaze nkumaze kuterezeza ni kwata sente ningena forex bureau ne nchusa ne mfuna dola 10 ne ntwa ne ndubawe na ninze kumbuli ya lwengenda nina suranga ne sawo yange kubulidi rwaje aninde ndero tugenda nyenda bweru saka ati batugamba te katinga bwa langa bagamba te mugenda mujja kufuna mbuto bichi mujja kulwala bichi awezo funa accident nga siva waka ejatu ala banga chatu anaza wiki ngemu Nenda visa. Gumina fatura fatu kina kumunamu katono yitu kendo kumira wo mkulo na kina kutubu ulida ingili jari nyamu nyanyi agenze Dubai. Yes. Ingili jatani kama Dubai nubula mwengeji kwa tamu la mutopa.